yange nga mbakubiriza nti ebiri mu ggwanga si birungi mu mbeera ya security. Buli kiseera bbomu zikuba ng'olwaleero gye muwulidde ekubye n'etwaliramu abantu abawera. Ffe abasiraamu mukimanyi buli wabeerawo ensasagge efaanana bw'eti batuteeka ku mwanjo. Mbeegayiridde nga bwe kisoboka okwekuuma n'obutabeera mu bintu bye basobola kukuteeberezaamu nti yooyo. Bwe bagamba nti obudde bwa kafiyu deeka nga bukyali, oyambadde akajoozi ka reedi, olina akakoofiira ka people power ku mutwe, otambula ssaawa 3 dda waka. Lwaki tebakubaka? Tugezeeko ffe okwekuuma. Era ojja okulaba nga bayodde abantu nga bagaa nti mulimu abasiraamu. Era ojja kulaba amannya ge bafulumya: Abudu, Hamza, Sulaimaani, Isa, nga g'abasiraamu. Kati tugezeeko nnyo okulaba nga tuli alert okwekuuma ensasagge eno obutatutwala. Saagala mulowooze nti be batwala baba mu bikolwa ebyo, naye bakola tageti bo ne basobola okulaga nti be bano. Kati weewale, bw'olaba ensasagge eri mu kibuga teri kikutwalayo olabe bomu yakubye etya. Oli wa poliisi, sigala wooli, olaba awali akavuyo ng'ovaawo, budde bwawaka ng'odda awaka nga bukyali ng'otebenkera olw'okwewala bino. Naye nga security si nnungi we bituuse. Tusaba n'abo abakola ebikolwa ebyo okubikomya. Bitwaliramu abantu aburiya abatalina kye bamanyi ne bafiira obwereere. Bikolwa ebyo bikyamu, obusiraamu tebubiwagira, tebikulaakulanya ggwanga, tebiwa bantu mirembe. Twekuuma, ojja kulaba nga biyingidde ne masinzizo, bantu bazze kusaala nga beeraliikira kuba kuba bbomu. Bantu balina we bali mu katale nga beeraliikira ku bwatuka kwa bbomu. Abantu balinnya ebbaasi nga beeraliikirira ku bwatuka kwa bbomu. Ebikolwa ebyo tubyewale, bikyamu. Tukuume emirembe. Obusiraamu ye ddiini yokka eyatunuulira emirembe n'ogiteeka mu bantu, beekulembera n'abo abakulemberwa. Obusiraamu bwakubiriza nnyo okubeera n'emirembe mu nsi, era ffe tulina okusookera ddala ogirwanirira okubeerawo. Naye ate kyewuunyisa nnyo okulaba nti ensasagge ezijja bwe zityo bagamba nti abakiri emabega baki? Basiraamu. Teriiyo musiraamu asomye busiraamu asobola kumalako bantu mirembe nakukola bikolwa ebyo. Kyovulaba mbakubiriza abalinamu emitima egifaanana bwe gityo okubeera nga ebintu ebyo biggwaawo, eggwanga lyaffe libeeremu emirembe. Tuli mu